Oluvannyuma lwa Loodi meeya Erias Lukwago ogenda mu ofiisi za Mukasa abalamuzi Stephen Kavuma nga talanze olunaku lw'eggulo ng'ayagala okumunyonnyola ku kiwandiiko ekimugaana okuyingira ofiisi ye, kyawaliriza omulamuzi Stephen Kavuma okuteekawo olunaku lwaleero okusisinkana enjuyi zombi. Bano kubaddeko Lukwago ne bannamateeka be, bannamateeka ba KCCA wamu n'abasaabawaabi wa gavumenti. Baabukereza nkokola okwevumba akafubo n'omulamuzi Stephen Kavuma okusaddiya okusisinkana omuguwa kuno amagezi. Akafubo kanje kagweredde ng'enjuyi zombi zikanyiza nti ekiragiro ky'omulamuzi Lydia Mugambe ekyalagira Lukwago okwetaayiza mu ofiisi ya Loodi meeya tekiwakanyizibwangako. Wabula eky'omulamuzi Stephen Kavuma ekyafulumizibwa mangu ddala ku nsonga y'emu, Lukwago kyalina okuwandiikira kkooti ejulirwamu ng'asaba kiddemu okwekkaanyizibwa. Ekisaliddwawo nti kkooti ensukkulumu kye yalagira kiteekebwe mu nkola. Kkooti yalagira nti abalamuzi basatu aba kkooti ejulirwamu batuule baddemu okuwulira ekiragiro Justice Kavuma kye yakola okuyimiriza Loodi meeya okubeera mu ofiisi. Kirungi tufenna nga tuli maaso ga Justice Kavuma kababe abalooya batone jeno, abalooya bavudde mu KCCA basolisita jeno ne Justice Kavuma bonna bakkiriza nti ensalawo ya Lydia Mugambe ekyaliwo. Nabwe kitwadde omulamuzi Kavuma yawa ekiragiro kino ekiyimiriza ekyamulamuzi munne Lydia Mugambe y'omuwadde Lukwago amagezi okusaba mu butongole kkooti ejulirwamu okuddamu okukkaanya n'okuwulira ekiragiro kino ekigaana Lukwago okuyingira ofiisi ye. Ffe position gye tumanyi tewali kigaana Loodi meeya kubeera mu ofiisi, naye kati bali bakozesa poliisi bakozesa kifuba. Noolwekyo tujja kuddayo mu kkooti tufune ekiragiro ekirala kibawalirize okukkiriza Loodi meeya okutuula mu ofiisi ye. Omuntu awangudde mu kkooti ateekeddwa okwenyumiriza mu ebyo byebyamutwala mu kkooti okubiganyulwamu. Abalamuzi basatu bakulondebwa bunnambiro okuli ensonga eno. Wabula ye Lukwago atamatidde na kisaliddwawo ategeeza nga batajja kussa mukono okutuusa nga amateeka gagobereddwa. Siyinza kukkiriza abantu okuzisa olukujjukujju ne ba manipulating amateeka bannemesa okuyingira mu ofiisi okukola emirimu gy'abantu nga beesiba mu buntu obutaliiyo. Kino kitegeeza nti Lukwago si wakudda mu ofiisi ye ku City Hall mu kisanga kino kinatera okuggwako okugyawo ng'afunye ekiragiro kyonna okuva mu kkooti kimukkiriza okuyingira oba okulinda okumala okulayira omwezi ogujja. Ivan Chimuchigozi, NTV ku ssaawa emu.